Waliwo ewaffe mu Kimumbaasi. Bonna bonna ah nalo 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 tubamu. Bano bonna bakola naye mu Abamuse kale engeri gye bali banneeko ate tebalya bulungi kukola ki, alabika afunye abasajja abasukka mu omu ne bamukozesa nekimuviirako okufa, kuba engoye aziggyemu bulungi nnyo, empale empanvu n'ennyimpi n'abireka mu kugulu okumu. So singa aba bakutte mukwate bandibadde Muno mu kitundu bamalaaya basusse obungi, ate nabamubanga abakola enteekateeka y'abamalaaya abo okubeera nga tebataayaaya nnyo kisukka, balaba nga gwe mukyamu mu kintu ekyo. Wandibaddewo embeera ekontrolinga abamalaaya abo. Okubba bannaabwe, bamala okutwala sente zaabwe nga bamaze okubasasula babendako, naye bwe bamala obasasula oluusi ne baagala okubabba ne babakwata mu nsawo ne babajjako sente zaabwe. Bamuno tubamanyi bantu baffe mu community, kubanga nze ne peer educator ne safety champion mu project bayita Safe and Inclusive City ya Plan International. Era bityo abatuuze bano twabayitamu dda nga tubasaba twayalinga amataala muno, batuwe amayumba gaabwe tubasereko amataala, naye wabulwawo enkolagana. Omukyalo oyo abaddeko mu Kibumbaaso mu bbanga ddene, era tusaaliddwa nnyo, naye tetumanyi nnyo kyamusse. Era naffe tubadde tuli awo ne batugamba mbu ane Eya Mugarazi nfu, era eya Kyezi nfu, era eya gundi eyambuka ewa Serugo nayo nfu. Lwaki nfu? Abayaayi. Bazunga nnyo, embwa ejja kukwata gwe. Bona amalaya bamanyi. Bano bazunga.